Bebe kuru azemu nalumba Bobi Wine era ngategeza nti Bobi Wine agenda kuduka mu politics akomewo mu music industry aba mu music business erone yategeza nti Bobi Wine afokasinze nnyo ku politics na ye yakimanye nti mu bwangu ddala ajja komawo mu music industry kubanga politics tasobola kufuna yo success ageza kubugeza oba agezesa mukisa gwe alabe oba asobola kufuna success mu politics na yenga tajja kumalako kubanga eyo tagwa nayo taina experience asana kubera mu music industry banonno olutalo lwabwe terwakatandika leero lwatandika dda nnyo mu biseera biri oluvannyuma lwa Bebe kulu okwawuka okuva mu firebase bwatyo n'atandika Gagamel kulu era okuva ng'olwo babadde nga beewalana okutuusa olunaku olwaleero era ng'agamba nti Bebe kulu Bobi Wine talinayo n'ekimu kyasobola era tasobola kufuga ggwanga lino. Bino nno yabyogeredde wali ku Sanyuka TV bwe yabadde aliko interview gy'ali mu kkola nga ba aniviringa ekivvulu ekyaba UB40 abagenda performinga ng'ennaku z'omwezi 21 December 2023. Nyongera okujjukiza nti